Nembozi yomukulu Hassan Ndugga. Nga Hassan Ndugga ono. Avuddeyo kutabuka. Atabukidde abantu ba NRM. Oba n'abagamba nti mukwano ab'ekibiina kya banange. NRM. Mulekerawo okutuzza emabega. Nagamba bamutadde ku posta era ngagamba speaker wa omukyala Sipiika Kadaga honorable witiwa yakoze pate the gundi the meetup of Kadaga something mbadde sinajira babugundi eyo sinabajira bange tambula ku social media ne wabula yagamba bamuteka ku posta ngatagambiddwa asabye babimujeko era tebaddamu kola bintu ne babimuteekamu nga tebamukubidde ku simu kubanga abitegera kuba abadde wake wene ngambo baaliwo omuntu omulala yabikoze ebintu by'omukulu honorable nga tebinatutuukako kubanga tubiraba n'atugamba nedda mukwano bino ebintu bye yabikoze era waba yakoze pate yabagambye bantekeko wabula mbadde ntandise okuterera okuva abantu we bali batandise okubanga abanchawa akati mwagala kunziza mu kuchayiwa buto naye bila labinji sija ku dambi gambo bye si ma nawe wena vile kola bo mukulu honorable Rebecca Kadaga abachikirira pate namba okumuyita mu pate naye bila labinji ina byogedde nawe ino kubanga ate obi digestingo je mwe kitufu ne kichamu posteyo eberecho kulabira ku eri abalala Ndugga gwe mumanyi mu mucheko ne oba wanda bake waiganga nsiga chutics Nebwe manna tambuzo bulega nenga kuguza todda mukunteka ku kipande nga tolabye management yange. Ekintu ekisinza okunnuma kiri eki. Abantu benale muli babi nnyo. Muli babi nnyo. Nakava mu bizibu mwanteka mu miwunyo gya mwene munda bisensi ne rooza mbu mwampa sente. Nenga nabyo mwansula mu bisuule. Nga mwagala akanya ke nnina akatono kagwe. Kale sawe zino mazo kulwana bwana wange bufuna fizi. Ndiya kamere mula banyiridde mutandise okuteeka yo ebipande mu Kadaga agabudde. Kadaga era agabula ngenda mulonchi. Bwe mwawulidde mugenda ku lonchi yatudde ku nnono kalenda. Ne mugamba katika muteeka ebipande abantu badde mu bavume Ndugga. Mwe mwagala kuwulira nga mbeera bubi. Temuyina kalungi ke mwagala mbe. Obwana bwange mwagala kulanga buyita bwereere. Abayimbi bonna gwe lwaki ovuddeyo olw'ensonga ekipande ekyo kiraga nti mugenda yimba mujje tulya akasente kagenda kujja. Mujje tulye nze ndi nkolerera mmere ya bitole bya mmere. Nze Kadaga manager wange. Omuntu yenna omuyimbi osooka kumurespekti nga n'omanya management yange eteeka mu ssente ofuuka kyendi. Gy'olina okubira bwe mubasasula ne mukkaanya ate nga temubasasuddemu ebyo bya bufuzi simanya Kadaga gabudde. Nga mubasasudde nzije nnyimbe. Mba nja kukola. Nika desa wazi notonku bidesimu. Manija wange takumanyi toyogedde naye. Gwokuye ekipande ekinene Kadaga agabudde. Otaddeko Ndugga. Eraba wakizi bange bagende bagambe. Ndugga twamu bamu wa sente. Mulaba ne Kadaga ya mutimbi. Kadaga uboga bula gabula bibyo. Tuwe munteka mubintu ya mwebiye nari. Munzije ku posta za mwenze nina management. Ndi musajja alwani ilabana bangu kubo burunji. Abamwe bali ya. Bali gita bali eri bali ya obwafe tubulwanira kino kikola lwa kuba nti tuli mu mativu na NRM obo kikola kikola kuba si mativu nayo lwaki bebasula erinnya lyange nagenda okutuuka mu COVID nze abantu ala mu byantu bya tuleke bali bagenze kusula linnya lyange nakitegeera luvannyuma bwe malokoma wensi yonna ne rowoza nalya sente abawagizi bange ne banyiiga Nemmala ne nsala amagezi aganyonnyola abawagizi bange ekituufu nze siri mu bya NRM era siri yanga ku sente zaabwe. Ontegedde abawagizi bange ne bakomawo be banwanirira okuva mu kkomera South Africa be banwanirira kati ate mmwe mutandise okuteeka ku bipande olunaavaawo nga bakuteeka ku birala. Kati Kadaga agabudde nze simumanyi simulabanga nako. Mpulira Kadaga nze simumanyi. Kino kizuula ddi oba amawulire yaga. Ekipande kasitalina kirabye. Nze simanyi akiri mabega nze manyi Kadaga agabudde. Kitegeeza bwe baga Ndugga agabudde tojja kunoonya manager nniga. Nze mbanga budde. Ky'ova olaba n'abantu bwe muleeta ebyuma ebifumu abatugula. Bwe biigaana oyimba bagamba Ndugga yaleese obuuma obufu naye nga sibaako na waya. Kati oba Kadaga tabimanyi anoonya ababitimbye. Banzije ku posta tebaddamu na kwogera kuli nnyandu. Ndabako bayimbi. Oba bo babawadde nze saagala bali essere zaabwe nze njagala kuwa bawagizi bange. Njagala linnya lyange baliveeko baike nkole temunyononera lonchi yange watidde ekyavumya nali nsuze wa Museveni ku buliri bwe balioke bavume balooze nti nalya sente kitegeeza era munteeka ku ebyo ebipande obozeemu okulaga abawagizi bange mbu ndi mukwano gwo nalya sente zammwe saagala nze sibimanyi nze ne Kadaga muwulira buzi simulabangako Okay, webitone webitambula, bagambi omukulu Kadaga gabudde, aso, bagendo gabulira.
bajja kubanga tebatuukawo wabulono yabyesambaza sijja kubanga tentambulidde.